Ebyokwerinda binywezedda ku maduuka agasangibwa ku Garden City ne Wasi Small mu Kampala wakati mu kwekengera nti abatujju bandilumba amaduuka gano essaawa yonna. Poliisi ekakasizza nga bweriko amawulire ge yafunye nga galaga nti abatujju baagala kulumba Uganda. Jo twafunye amawulire anti waliwo abatujju bajja kujja wano batukube okusinzira ku information batagatinga Nakumatt ne Garden City naye fenga poliisi n'abakumaddemba balala nga tukyakenneenya ensonga zino information eno twagala kukubira abantu omulanga babeere vigilanti babeere abagenderevu balabe ekigenda mu maaso kumpi nabo. Kino kye kiwayiza poliisi okuyungula abasajja baabwe abampi n'abawanvu mu bifo bino okulaba nti balawuna ekitundu kyonna n'okutangira abatujju obutatuusa bulabe ku bannayuganda. Ebyokwerinda mu bifo bino tumaze okwenyweza nnyo ate tutaddewo n'okutandika okwenenya buli omu ayingira tuteekwa kumucekinga n'abasirikale baffe bonna bali eyo muleya balaba ekigenda mu maaso. Poliisi ng'eyambibwako abakuumi ab'obwannannyini nga buli mmotoka oba omuntu yenna ayingira mu kifo kino asooka kwazibwa. Wabula poliisi esabye abantu kuba abakakkamu ng'egamba ekola kyonna ekisoboka okukuuma bannayuganda n'ebyabwe. Oba walabye omuntu nga bamususpectinga nti ono ayinza okubeera terrorist batutegeeze, naye twagala kukubira abannayuganda omulanga tebatya kubanga tuli wano tujja bakuuma mugende mukole emirimu gyamwe mugende musanyuke tuli wano okubakuma. Kinajjukirwa nti abakambwe bazinda Ssemadduuka wa Westgate Mall e Nairobi ne batta abantu abasoba mu 6 n'okulumya abawera.